atendeezebwa agulumizibwe ekitaffe etunda ne maama Namugereka Kabango Bwangwa mu buwangire bwabwo Bagombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira mbalamusizaako bakika namwe n'abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe ettonda ne maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'amakyusa nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo we gutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisuule mu gguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ositula n'okukoleza amazima agakutuddemu nga Katonda yeetengeredde. Katonda atudde munda mu nze alamusaako Katonda atudde munda mu ggwe. Ebbaluwa ey'olwaleero eva bajjajjaffe ab'akakiiko akaseŋŋendo ez'obwekitangaala akamanyikiddwa nga The Galactic Federation of Light. Title egamba nti amawulire amalungi eri abatuuze bannattimba kujaganya egenda bw'eti. Gano mawulire galeeta okujaganya eri ekimanyikiddwa nga The Ascension Event oba omukolo omulindwa ogw'amakyusa eri bakatonda bonna abatudde ku sseŋŋendo nattimba. Tujja leero n'obubaka buno kaseera kano eri famire eya nattimba famire yaffe eya nattimba. Bintu bingi bikyuse mu nsi yammwe era nga mu bingi mubiwuliriza emyaka bingi bye muwuliriza mu myaka mingi ne kaakati era nga bingi bigenda byeyubula mu ngeri ya kizungirizi. Waliwo ebigenda okubeera nga bibeerawo ku mutendera ogwa sseŋŋendo yonna nga bangi tebabitegeera. Amayengo ag'omuggundu gabadde gaweerezebwa eri maama wammwe Nattimba nga gayita mu bwa Kiwanuka n'obutonzi engeri gye buzze bukolamu emikolo gyabyo ebimanyikiddwa nga celestial events oba enkyukakyuka z'obutonzi mu butonzi. Obulamu bwammwe obw'obuntu bukyusiddwa nnyo nnyini ddala mu mwaka oguyise n'ekitundu era nga ekiwummulo kino eri abangi ku maama Nattimba basobodde okubeera nga badda munda mu bbo ne basobola okubeera nga badda munda mu bbo ne bakubaganya eri obulamu bwabwe. Obuvuyo buno obubadde ku maama Nattimba tebugudde bugwi naye bubadde butegeke abaagalwa abatuuze ab'amaama Nattimba. Buli kimu kiri bumu era nga kizze kitegekebwa okubeera nga kikuyamba mu kweyubula kwo n'amakyusa ago. Mukadde kano oba kano ke kadde eri omuntu atudde ku maama Nattimba okusobola okubeera nga ayimusibwa oba ng'akyusibwa era nga kino ke kadde mulindwa ako akaategekebwa okuva edda n'edda akajjubireewo oba ak'ebikujjuko by'emitima gyammwe. Kituufu bikujjuko bya kika kya waggulu. Si kye kintu eky'okubeera nga mutya
nedda, naye kye kintu kye mulina okubeera nga mujagambizibwamu. Buli kimu kitambula bulungi era nga okweyubula kw'omwoyo gwammwe kuli bulungi nga kwatandika okumala ebbanga n'ebisiibo ery'emabega era nga bangi ku mawanga ne ku sseŋŋendo ezitudde mu lukiiko luno olwa Galactic Federation lubadde lulaba era nga lwetegereza buli kimu ekigenda mu maaso ku Natimba era ng'engeri gye mweyubulamu naddala mu kaseera kano. Obubaka buno bugenda eri obubaka buno bugenda eri abatuuze ab'Amama Natimba ab'Amama Natimba si eri abo bokka abazuukuse mu mwoyo, nedda, naye n'abo bonna abatamanyi kigenda mu maaso ku makyusa oba amayambuka g'omwana w'omuntu beetagisa okubeera nga bamanya buli kimu ekigenda mu maaso kibasoboseze okubeera nga okweyubula kwabwe kugenda mu ngeri ey'obutonde nga kwangu ate nga kulimu essanyu. Nga akadde ak'amakyusa kabaddewo, buli kitonde kyonna tekigenda kubeera nga kibeera kye kimu nga embeera eno ebaddewo. Tewaliiwo kigenda kubeera nga kiterekebwa. Era n'ebyo byonna ebigenda okubeerawo era ebibaddewo tewaliiwo kiraga ebyo bibaddewo oba ng'onoonyereza ebyo ebibaddewo tewaliiwo ky'ogenda kusanga kubanga nti amakyusa ag'emabega gaali bwe gati era twagasomako bwe gati, nedda. Naye okubeera abatangaavu n'abeerufu mu nsonga eno, amakyusa gammwe manene okusingako amalala gonna agaali gabaddewo ku sseŋŋendo Natimba. Akaseera kano buli mutuuze oba buli mwana wa Mama Natimba alonzeewo okubeera ng'akyusibwa mu mubiri okusingako okubeera nga afuulibwa oba nga afa nga we mugamba, emyoyo gyabwe emabega gibadde nga girinnya eddaala okuva ku ddaala erimu okudda ku ddala nga tegiri mu mibiri. Naye mmwe abatuuze b'Amama Natimba mwalondawo ng'awamu okubeera nga mukyusibwa nga muli mu mubiri okusingako okubeera nga mukyusibwa nga mumaze kufuulibwa mbeera oba kuva ku mibiri gyammwe. Bangi basobodde okubeera nga bayita mu bubonero obw'amakyusa mu mibiri gyammwe mu myaka 2 oba 3 agawedde era nga kino kiyambye nnyo
mpola mpola okuyongeza amayengo gammwe n'ekitangaala mu mibiri gyammwe buli kadde, era kino kifudde emibiri gyammwe okubeera nga gikyukagana, era nga obutafaali obwo bukola omubiri gyammwe ddala bikyukidde ddala, era nga mugenze mufuuka ekitangaala ekyo kye muli, era nga kati mugenze muwanirira ekitangaala mu mibiri gyammwe okusingako emyaka 2 oba 3 egiyise emabega, era nga emibiri gyammwe gigenze gifuuka egy'ekitangaala buli kadde. Ndowooza mugenda mwetegereza engeri we mugenze mukyuka mu ndya yammwe, enneebaka yammwe, era nga bangi bategeera ebintu bino. Bangi tebasobodde kubeera nga bawulira ku bigambo bino oba kubeera nga bikka mu bulamu bwabwe kubanga tebaayaniriza makyusa mu bulamu bwabwe, era nga biyinza okubeera nga ebyewunyiikiriza mu bulamu bwabwe buli kintu we kinaabeera nga kitandise okubaawo. Era kino kye tuyagala okubeera nga tuyogerako olunaku olw'olwaleero. Ebintu nga bitandise okubaawo era nga amakyusa oba olunaku mulindwa olw'amakyusa nga lutuuse era nga ebintu bitandise okubaawo eri abo abali ku ludda oluli ku budde obw'olunaku obw'okuzuukuka bwe twandimanyiddwa nga olunaku olw'okukola, ng'era nga bazuukuse, waliwo ebintu ebigenda okubeerawo kibwatukira. Ebintu bigenda kubeerawo kibwatukira. Eri ayo yenna avuga agenda kubeera nga asiba emmotoka ye, kubanga omwoyo we omutukuvu oba omulongo we agenda mulagira okukola ekyo. Oyo yenna adduka oba nga ajoginga ng'akola exercise agenda kubeera nga ayimirizibwa. Ekyo kyonna ky'onaabeera okola ogenda kubeera nga oyimirizibwa mbagirawo. Mu ngeri eno odde mu kasirise. Ebintu nga ennyonyi, abanaabeera mu nnyonyi oba abanaabeera mu mmotoka ezidduka obuweewo oba abanaabeera mu train oba mu mmeeri, ebyo tugenda kubeera nga tubirabirira era tugenda kuba nga tubakuuma mu kaddaako. Abantu bagenda kubeera nga bakkalira wansi wonna we wanaabeera. W'obeera ng'oli mu woofiisi ogenda kuteeka omutwe gwo ku lubaawo lw'okolerako. W'onaabeera nga okola wabweru oba katugambe ku kizimbe nga ozimba oba emirimu emirala egigwa mu kkola bwe gityo, ojja kulekeraawo okubeera ng'okola ky'onaabeera okola weekakkanye wansi era oyimirire awo. Ng'essaawa essaawa we zinaabeera zinaatera okubeera nga essaawa
ezinabeera zitwala mukadde ako mulindwa aka event oba nga akamakyusa, abantu bagenda kubeera nga balungamizibwa okusanga ebifo ebirungi we banaasobola okubeera nga bakkakkana. Katubawe ekyokulabirako, oyo yenna agenda okubeera ng'avuga agenda kubeera ng'alungamizibwa asibe era apaakinge, era ateeke omutwe oba awummuzibwe mu mmotoka ye oba mu mmotoka zaabwe. Eno emanyikiddwa nga akadde mulindwa ak'amakyusa oba the Ascension event. Emanyikiddwa nga embeera ebeerawo nga abantu tebali mu mbeera yaabwe etegeera, era kino kyetaagisa. Kino kyetaagisa kubanga abantu beetaagisa okubeera nga bali wamu era nga bawummudde, kubanga bajja kubeera nga bayita mu mbeera ey'obukoowu. Kino kijja baleetera otulo tungi, mu ngeri eno buli kimu kitambule bukwakku mu ngeri y'obutonzi. Eri abo bonna abali ku sayidi eya Sseŋŋendo nga wakutte enzikiza nga tekuli musana, bajja kubeera nga beebase. Mu ngeri eno bagenda kukiyitamu ng'ekirooto. Buli omu ajja kubeera ng'ayita mu bulamu obwo. Kijja kubeera kirooto kirungi. Bantu bajja kuloota entambula ez'omulembe era bajja kulaba nga batambuzibwa mu ntambula ezo okubatwala mu bitundu eby'enjawulo. Bangi ku mmwe bali ku mitendera egy'enjawulo ku makyusa gammwe ag'emyoyo. Ndowooza ekyo kijja kubayamba okubeera nga mufuna okutegeera nti buli omu alina omutendera ogwa njawulo gw'aliko, era nga buli muntu alina okweyubula ku mutendera ogw'enjawulo mu nsi ye ey'omwoyo. So mu ngeri eno tekiri nti buli kinnoomu agenda kubeera ku mutendera gwe gumu. Tuyagala kino mukitegeere era tusaba mukitegeere. Abantu abamu bagenda kubeera nga bawulira nga bali mu bifo ebyo bye balaba nga bisaanidde eri empulira yaabwe. Abamu bagenda kubeera nga babeera ku mutendera ogwokusatu, abalala babeere ku mutendera ogwokuna, abalala babeere ku mutendera ogwokutaano, abalala babeere ku mutendera ogw'omukaaga n'okweyongerayo. Naye bwe banaabeera eyo wagenda kubeerawo okuwummulamu era balabe nga bali mu mibiri gyabwe. Kijja kubeera ng'ekirooto era mu kuzuukuka bajja kwesanga nga bali mu mibiri gyabwe. Tubakakasa nti temujja kuwulira kutya kwonna.
naye kye mujja kubeera nga muwulira era ekinaaba tawaanyamukko oba ekinaaba confusingamukko okubabuzaabuzaamu be bajjajjammwe ababalungamya mu bw'amayembe amazadde era amalungi abamanyikiddwa the angel guides, bajjajjammwe mitendera egy'enjawulo ne mwoyo wammwe omutukuvu oba omulongo wammwe ajja kubeera nga waali okuyogera naawe mu nkola eno yonna paka nga mugiyiseemu. Tubawa ebyokulabirako ku ki amakyusa oba akadde ka mulindwa ak'amakyusa we kanaabeera eri ensi yammwe, nga tulowooza nti buno obubaka bujja kuleeta essuubi ery'obukkakkamu eri abangi. Tumanyi bangi mukwatiddwako era mukwatibwako okwawukanyizibwa kwammwe ne famire zammwe oba ab'eŋŋanda zammwe oba n'emikwano gyammwe abagenda okwesanga nga bali mu bifo eby'enjawulo ebitali bye munaabeeramu. Naye ekyo we kibeerawo tubasaba muleme kukaaba oba kubakaabira ng'abafudde. Mujja kutegeera nti buli omu ali w'alina okubeera nga w'alina okubeera w'abeera ali era nabo bajja kukola kintu kye kimu, naye mujja kubeera nga mukyayina obumu obwo mu mpulira era nga mujja kusigala nga mukyabajjukira. Temujja bakaabira, temujja bakaabira kubanga mujja kufuna okutegeera n'okumanya nti si bafu. Temujja kukaaba kubanga tebajja kubeera bafu, naye buli omu ajja kubeera ku mutendera gwa njawulo oba mu kiraasi ya njawulo okusinziira ku kuluŋŋamizibwa kwe n'ekwo by'asabye ng'akyali mu mubiri gwe. Era mujja kuwulira nga muli bakkakkamu nga we tubagambye emabega bajjajjammwe mu bw'amayembe amazadde era amalungi, emizimu emizadde era emirungi, emisambu emizadde era emirungi, abalongo n'omwoyo wammwe omutukuvu ajja kubeerawo buli kiseera okubawa n'okubayambako mu lugendo luno nga buli kimu kigenda nga we kirina okubeera nga kyategekebwa. Kati kano ke kaseera okubeera nga tubaleka, tuli basanyufu okubawa obubaka buno mu kadde kano. Yeffe abamu ku baakakiiko abakola sseŋŋendo, akakiiko akakola sseŋŋendo ez'ekitangaala era nga tuweereddwa omukisa guno n'omulimu guno okubeera nga tutuusa obubaka eri buli mutuuze yenna atudde ku maama Natimba. Adonai. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe.